Mwasuze mutya mujebale kejalero assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mwebale kubanga mugoberera Uganda lifestyle nze salinasif okubanga temple tutambula fena muteka teka ya mauli agenja ulo agabaga sodo kubanga temple zi agatambulira mu mbere yokubanga ensonga zino tuzikwasaganya bulungi nyo nyinyira kakati Bambi waluwa aboluganda basatu bafudde masanyalaze gabakubye mu ngeri y'okuba nti ate omu ayagala kutaasa munne n'omulala ng'agenda ku kitalo nnyo naye aboluganda basatu balugendeddemu masanyalaze gabakubye bebi yeka mu nnyumba yasigaddewo era bino bibadde side za wali kasenge ekyengera Chengira tauni kanso, ino mathaya solu kagaji age na masu nukubanga akule embera abantu beyo. Songa ate president wa chairman wa National Unity Platform, Bobi Wine, Robert Sentamu Chegulanyi, ayingide munsonga ezibadde zitambulirako ebigambo by'abantu ensangi zino mu nopu. Ngabwe eri mwenjawukana kusana abamu. Kubali mu struggle abagenda maso n'okubanga belumaloma omuli Fred Lumbuye ko certain president cha Patricia Sewungu ko sana abalala ade bayine bigambo bibagenda maso n'okubanga byogera ku nope bireye video na agenda maso n'okubanga abitangaza ko kali tugenda kubanga tempo zitubidaba amasanyalaze gagenze maso n'okubanga tempo zi aboluganda onogaba kubagatia aboluganda bafudde kuliko Aneti nakagwa nga wa myaka 21 egy'obukulu sako babili Fiona myaka 35 egy'obukulu ko sate mpozi n'omwana Jeremiah Sekasi ngonona abadde mwana wa babili bebagenze maso n'okubanga bafira mu njegeno kugambye kyalo kasenge mukengera tauni kanso bafudde batya Aneti nakagwa yakedde okubanga tempozi ayoze engoye bwakero okoze engoye agenda okuzandika kuwa ya kumbe waye eno ebadde etambulirwako amasanyalaze amabbe oba ababbirira amasanyalaze era ku nnyumba ezo ezibaliranye ez'omukyala topista nsanji kuliko abantu abadde bagenda maso n'okubanga babbira amasanyalaze nga bagayisa kuwa yeyo ate mpozi eyengoye era bwatu yagenze okwandika olugoye ate amasanyalaze gamusanze ne gamuyisa bubi era ne gamukuba n'afiirawo Kakati bambi mukuru we babilie Fiona yabadajja kutasa miaka 35 alaba muganda walajana akala ajjo kutasa naye bwatyo negamukuba era naye nagoberera muganda we naye nafa mumbera yemu kakati mutabani wa babili yabadde yagoberera nyina nyina alaba yadduka agenda okutasa Aneti naye bambi nadduka agoberera nyina miaka 5 Na hiye sanze nga amasanyalaze gamukubye. Basatu ne bakalirawo embeera bwetyo bwe yabadde. Era okusinziira ku balirwana abadde bagenda maso n'okubanga tempo zibakola ekikolwa ekyo beekanze nnyo kubanga munange abantu abamu tebamanya bintu bibakola nti bya bulabe. Era bagamba nti ennyumba zino abantu abazikozesa batera okukozesa olukujjukujja olwo abantu tebagala kusasula masanyalaze. Abantu batya okubanga basasula yaka. Baina ingiri jiba gata gatu waya waya. Era wakubirira abantu abamu. Baina ingiri jiba kuata mubuntu obo. Baina ingiri jiba zikolo. Kwa gamba ni babanga. Tebagala kuspendinga kumasanyalaze. Bagala wakili wakulebi labi onana masanyalaze nga wagote la wiriri. Era weba tumunange. Embera bweyabadde. Era polisi muna ya bantu bano yabajeo. Neba tuwala mudwaliro. Ateso olo kubanga bongero beke beja. Sako no kubanga bano nyeleza kunsonga zino. Ngawe zaagenze maso n'okubanga zibeerawo. Bannange twegendereze nnyo atukole ebintu mbulambulukufu bya bwega amasanyalaze nga tusobola kubanga ogasasula galeke ku makando ku metaala gula tochi woba owulira nga tusobola gasasula woba owulira ogasobola kikole dani okurisikinga okubanga opalapalanya ate ekintu ekigenda okusaanyawo famire yo kakati bano bambi famire yonna baluganda bafudde oyinza okwewuunya ekika oba family egenda kubanga etunula etya ngetunula ku mirambe esatu nga beddiringanako nga n'omu mwana oba muzukulu kitalo nnyo kakati nga nvuddeyo
Bane National Unity Platform inakuzine badde gudde munnabi. Ng'ebintu tebitambula bulungi, ng'abantu boogera ebisongovu, ng'abantu boogera ebikikinike ku ssaate mpozi n'ebiwanvu. Nga ekyebuuzibwa ddala kituufu ebyogerwa bituufu mu kibiina kya National Unity Platform. Wabula Bobi Wine oba Robert Ssentamu Kyagulanyi ono chairman w'ekibiina kino yavuddeyo n'abako byatangaza. N'agamba ebigambo bino wammanga. N'agamba bannange tewali ntalo zonna za nsimbi oba zaaki mu National Unity Platform. Wabula nga emumanyi nti gavumenti eno eya President Yoweri Kaguta Museveni gye twagala okusigukula bigambo bya President oba bigambo bya President w'ekibiina kya National Unity Platform oba nuku. Nagamba President Museveni nga bw'ayagala okubanga munnange oba nga bwe twagala okumusigukulula naye akozesa obukodyo bwonna okulaba nga atusuula nga atukakkanya era ebigambo bye musinga okuwulira mu bantu ab'enjawulo oluusi tebiva mu bannakibiina wabula biva mu bannakigwanyizi President Yoweri Kaguta Museveni bagenda maaso n'okubanga akozesa be bagula n'obusente be bagula kugamba abatunda emyoyo gyabwe basobole okubanga battattala ekifaananyi ku ssaate mpozi n'amaanyi aga National Unity Platform. N'agamba nti bo bwe baagaana okubanga beegatta ku iPod ekibiina oba ekibiina kinnamukago ekigatta ebibiina ebiina bammemba ba Paalamenti mu Paalamenti ya Uganda NRM FDC kosa n'ebirala. Bagamba nti bo baagaana okyegatta nga walaba nti okugamba obulamu bwabwe si bwa ssente oba obulamu bw'ekibiina si ssente baagala bwenkanya baagala n'okubanga ate mpozi ekigendera kyabwe kubanga bakyusakyusa ensi so si ssente ziri mu iPod so si ssente President Museveni zagaba n'ebirala ebiringa ebyo. Era bw'atyo Robert Kyagulanyi Ssentamu n'agenda mu maaso n'okubanga agamba nti ebyo ebigenda mu maaso n'okubanga byogerwa by'abantu abaagala okwawulayawula n'okubanga ate mpozi bakozesebwa okuba nti bawulayawula mu nupu bawulayawula mu bukulembeze. Era n'agamba nti abantu abali mu nupu nga batuufu mujja balaba nga batuufu so ng'ate n'abali mu nupu nga mutuufu bakozesebwa era nabo mujja balaba wabula tusobola kusosola ssaawa eno nti ono y'ono oba oli y'oli wabula tujja balaba era bajja kubanga balabika mujja bategeera. Kale bw'atyo bobwe ne bavugambye temuva ku mulamwa entalo ezo ziriwo mu bannastruggle abeerumaaluma byonna bijja kuggwa abalinga si baddala oba batali baddala mujja kuba mbategeera bigambo ya Bobi Wine. Naye gye buvuddeko jjukira mu mbeera bwe ziti wabaddeyo bingi nnyo ebigenda maaso n'okubanga byogerwa mu National Platform. Mabegako wali basoka ne bagamba nti National Platform tefuddeeyo ku babaka babiri abali mu kkomera Alan Sewanyana ku ssaate mpozi ne Muhammad Segirinya. Bano nga babaka Alan Sewanyana weri Makindye ku ssaate mpozi ne Muhammad Segirinya nga weri Kawempe ne bagamba nti bano tebabafuddeeko kimala era mu butuufu tebageze maaso n'okubanga babayamba era ky'ova olaba nti kwegamba bingi nnyo ebyayogerwa wabula National Unity Platform bava ne bagamba nti no eyo endowooza nkyamu era baagala okiteekawo baagala kuteekawo mbeera era Mathias Mpuuga akulira oludda oluvuganya gavumenti mu Paalamenti era nga iwa National Platform yavaayo n'agamba nti bino balimba era bw'ati yagendayo ne mukomera n'abakyalirako n'alaba embeera mwe bali wabula era n'agamba nti byonna ebigenda mu maaso balimba kubanga ne balooya bennyini abakozesebwa mu musango guno bonna National Unity Platform yagenda maaso n'okubanga ebasindika. Kale embeera eyo muleke kulowooza nti tufudde ku bubaka bamwe oba tetwagala kubanga tumanya. Kakati era gye buvuddeko wabaddewo bangi abagenda maaso n'okubanga ate mpozi abagamba nti Patricia Sewungu ne Fred Lumbuye olutalo lwebabadde basitudde era nakati olugenda maaso n'okubanga ate mpozi beerangira ebisongovu. Actually Patricia Sewungu ono y'omu ku abo era abakozesa emitimbagano nga bali bweru wa ggwanga okubanga ate babaako bye bagamba ensi ensimu n'abantu ne babawuliriza oba ne babalaba. Kakati yabadde agezaako okubanga akazi akazalumbuye nti munnange wali wabulidde oba wali wawambibwa oba wali wasibwa nga twavaayo okutubuulirako mbeera gye wayisibwamu nga twavaayo okutubuulira wa gye wali kubanga ensi yonna yali erindiridde nti Lumbuye wagenda tubuulira ki ekibadde gy'abadde ki ekibaddeyo buzibu ki bwavaawa Lumbuye ky'ataakola ng'agamba nti kati nnoono mbu yali mu kakodyo kakugezaako okubanga yeewamba mbu nga mulimu n'abamu ku bannupu abakirimu basobole okubanga bakuŋŋaanya akasente mu bannayuganda ku ssaate mpozi ne bannabyobufuzi ne bawagizi ba National Platform basobole okubanga beebeezaawo kitegeeza nti baali banoonya byabwe. Ebigambo ebyo kwegamba byatabudde tabudde abantu mu nupu ne bagezaako okubanga ate mpozi bafuna n'ebiwayi.
bafuna bino na bili songa ate binji nye ibadde bigenda maso nokubanga byogere na kuzino juzi Jennifer full figure yavayo na akawanga mula mbunu mbulumbu ye Fred akolera government akolera state ate ne juzi mulutalo lwa tamale mirundi junior ne full figure Tuawila tamae minundi junior, nga yogila konga gamanti. Fela na gamanti, nze tamae minundi junior, nenu onge ya tuwaingila nupu, kubawa kubye tugusa. Nenga, tewali nyo, mbeera era ebya febya kukwa. Kakati, tuko la bidala. Ila insongolwachi ya vayo, kakati na wa NRM. Kale, diona bobu weni afuto na gamba, ntimbeleba kakamu, insonga zona, ezi tambula mungi mjazi tegira, ezi tambula mungi mjazi tegira. So, temuva kumulamwa musigale mu struggle na dala mwe abachikakasiza dala ndi struggle ejabatu sa jemulaga zasalina sifa kumada kumira mpira mwe banyo kubanga mugoberera kuume atakumira mpira assalamu alaikum.